Wali lutu alikide kuchiba na. Kuvanga. Hii bide bide tutuwa mikona ku weekendi. Ati ya weekendi iba kumeza. Chweza niza? Failo, ino failo yali ya weekendi. Mburungi munae, wasuzo otia. Jevale. Mburungi. mbana tuuseda tukera bukezi. Kale kale. Bino siye ya weekendi. Ata biba kumeza. Ino failo yoko. Neda, neda. Boss yabadde agambye obifayiri nge bulungi teri abadde mu order zaabyo. Ali abadde nda kwebuuza kati emuntu naye kwa tujiddamu buzi. Teri abadde mu order zaabyo. Naye kakati era nze ontawanyiza bwerere. Nze ogwange gwa kuweereza mu zi woofiisi, woofiisi, woofiisi. N'empeereza kino omuntu mabutu mitwala kino. Twala kino. Era olina obimanya kuba enkyoyisa olupanga gw'otudde wano. Aye! Yes! Otera okubintaka gwage otuula wano. Ntya. Ng'okola gyekola. Era mpozi gamba kalo. Kalo. Era gamba kalo. Kwa iti tuse chikalo. Iti azo da jesiri. Na yuti mwa njino na fetu wali tuagala kalo na atule mera. Na atule mesa. Ati mwete mwe fako. Mwete mwe fako. Aya gala bate bakirachi. Nkugambie. Bobo no soro mkazi ye. Nenu kubanga mwe fako. Ina hizi se fako ntia. Nani ne sati jia bande mwujo. Mam, okubali kati bwenji bwenji bera mujjo mbasefa. Ojirage tuka sajozeza. Sajozeza. Omuntu ye nine okubanga amanye chintu echi. Omusajja je baje bugenda. Oyina okubanga oli class. Nze kati nyamba lenga tujide. Nze kira zo okola. Omusala gwefuna. Nzira mu ne nya ngule ngoye, ne ngule sadi, ne ngule busi. Ozoro sanga omusajja nga taiweza na misipi etano kuwaya. Dindako. Hey. Emisipi na joji jeta. O ino chusa mulichi. Nize obramu wange kwe gulirango yi. Kwe fako. Kwe labirira. Kati oroso. Ofuna sente meke. No. Echota chiri kwa kufuna sente meka. Otete nka. Nyesaji mtu arena. Esa tu. Yesa. Nero no yamba lindala. Nesha ndala. Nero lindala. Nero lindala. Nepa lindala. Omwezi negukwa ako. Ngotoze murgoye. Kaya nepo damu uko urumune. Elia wakisusa. Omdu no yamba lindala mwena kubili. Tetuchi susa msusa. Kati. Oya galera obukaza kwa aga. Era ya gale gwe. Era. Simunenya. Simunenya mganda. Kubanga. Embera za. Embera narisi. Kadinza matai. Nina matai nga. Oba. Gawe la makumiana. Fote. Echitegeza buli lugoye lwine tayi yabo. Tayi yabo. Anayi. Mbela nange nengi tuka. Simeka karo jekali. Jekali. Pange leka. Nka weyo uzara nchi. Era bya karamu abakolamu. Bieta karamu abakolamu. Nka weyo uzara nchi. Waleo inatuli ibula boss. Mbeno jie ya karamu anayi. Nangi nefuna sente nangi nasoro kwera bilira bwenji. Bwenji, buli nangu lala, buli kasera nga tondala, buli kasera nga. Ate na achiteke randoza, achimanyi tutuwereyo netumugeya. Kubanga buli kasera atuitakoye na adiki. Good morning. Morning, nyo. How are you? I'm okay, how are you? What do you want? Okolo otia. Nkubuzo, buzo okolo otia. Nida, mbade mbuzo wa tukuyambe ko, tukuyambe mchimamu. Ani kalo. Soko mbulie, kalo ya ani wani? Kalo, tukola na yewani. Mukola na yewani? Iye. Ne, tukola na yewani nyawa. Ene mbuwe iliwa. Iliwa iliwa. Mbuwe ya Richard jengambe iliwa jipitile wano wegenda kumburi. Saga la kummanyira. Richard yu mwitu. Richard nzendi mukaziwe. Yango buza nyori wa maje. Siri wa maje na ye mnae bogeze no gambe mbwa anti ze shukula ba. Kugambye ye mbwa inengeri jensini kira ke binyo. E manyira. Kipi tile. Wabinyo bya nkwale jangu wa. Dawan. Chichichino. Chichichino. Chingala. Karo yani. Karo. Nema nango inengeri jo manyira mbwe. Abuza karo Wono waliwo gwe bayita kalo. Sirika toba ko nacho webuza buzoli yangambye da kalo wali wanu mukola naye. Kati ongamba chachi tomumanyi. He? Ongamba chachi tomumanyi gwe binyo byankwali. Kala akola akolerawo. Jabe mu akolera. Omusajja nakumanyira nakulinyako nako. Sirika
tontabula sagala kummanyira sibo ku ssente zange zenneerekereza ez'ekikazi nenkuteekamu kokwanira mama okitegeera tugende empola mama awo sikutegedde ku ssente zezekikazi zokolaki ono omusajja ono gwolaba talina kyayina ono masiikini mbwa yakukyala eno gyola nkeera kumakya nenkola ssente nengenda mu katale nenjiya nenkyambaza nekirabika bulungi nekiddayo nekisimba ebinyombo yeyeyeya I love you Carlo, so let's meet in the evening after office work. Kale rero tayimujja kusisinkana. Sagala kummanyira. Bino sibya, bino bishi. Wabula, sagala ontabule. Richard omanyidde banga. Omanyidde banga. Engoye okera n'ogula engoye zo. Ngula engoye oyo gwolaba mugulira okuva ku gundi, ku nviiri ezo, mpaka ku sitokisi eya wansi gy'ayamba. Gwe siri katobako ky'ontabula leka nkunyumize. Oyo omusajja gw'olaba talinawo ku byayambadde talinako kike. Oba nfuna bulungi, mugulira n'empale gy'ayambadde munda nze njigula. Okitegeera? Kituufu tali siri katolina kyeweegulira mbwa gwe. Ssente nenzikeera nenneerekereza nengera ebiteeteeyi byennyambala. Oyo abeere simaati. Naye nanzirako namanyira nga ku ssente zange zakwanirako obuwala otegeera bulungi kisajja gwe kirabe kyonna bwe kibutisa amatama kiringa kitadde mu lumonde zirekanza ate bananga nyiza n'ogukuba oluyiko maaniina buno obuswata buno nze nkeera nembulonda gino emisipi gino gye yeeragisa buli lunaku n'akyusa omusipi nze njigula naye negukuddako negukumanyira buli kimu nze nkimugulira ono gwolaba engatta ezo zonna nze nzigula ku ssente zange nadda kuno nakwanirako bukalo mu after office tugende musimanya twetisinkanenze gwolaba ono landiroodi atera nakeera ku makya najja natusaba ssente nze nzisasula eza landiroodi embweno weesula kwemanyirira kiba kigenze wali mutuufu okuyomba nze mbisasula ono nemmere jalya kani imagini ne transport yamuleeta ku mulimu guno nze mumuwa embweno mbadde n'omutwalo ku makya nekeera neŋŋamba mbu mami serini mpaayo omutwalo nkoleki ŋŋende ntambuze transport omuwadde n'omutwalo zamuwa ono embwa telina ssente wano batambulyawo omutwalo okitegeera nzensikati wabula Richard toyogera omanyiridde ebbanga mbwa gwe kale aliwa sagala kummalira budde kale aliwa sirika embweno gasiya bulolo telina magezi jafugwe gitawanda gekalo jali bino ebitali nabyo bijjemu sagala kummalira.